nze isima singa akyali mulamu omugenzi isima fetwakaba maziga kulwa isima. He wasn't given a second chance. Goroza singa isima bamu kwatane bamusiba seteza bero zandi tupuze kati mujja wano ayandike feisi mayaturuma yao uwo waduru uza kimitu ya social media bia kujine kamanyo wanote wali kujine kamanyo atuwa ino burumi abantu bakou olwaleero kanjimalire wano so saagala kuddamu kuwulira muntu akozesa linnya lyange kula juni yanga tebamukwata siba siina kye nnabakola buli omuvuma abantu siina muntu gwe nnali nsindise nze abantu b'envuma mbavuma ku lwange n'owulira nti bankutte tojja buli kimu nsobola okkimala sigedde sukakati kwate simu je tunozemu tandika okwasamira abantu muvuma abantu mumanyira abantu bajja bakuba n'amasasi wenu n'amasasi bagakuba owekikakyendiga teyafudde Uganda gye mwalimu yavaawo dda eno Uganda gye tulimu ndala kati pre kati kati mmusinga isimamu no batunya na maso ne gakuluma ekisoka mwino obutamanya bungi ekyokubiri abantu bakowu omuntu nga si mukwano gwo oba oyogerako waki omuntu nga si mukwano gwo temuwa si obiwo timwasoma mwenna si mukwano gwo lwaki oba omulemerako munonyerevu zammwe live